yagenda abayimbi bafuse babega lwacho olowooza nti no ye yagamita abayimbi bafuse babega bafuse babega statement eyo nji wakanya kubanga tewali muntu n'omu okujja ku baganda begwateera mu sente mu music tewali muntu n'omu gwe yali agambye mbu Kalifa nkukoledde video oba gundi okubaawo nkuteera mu kino kyakola kyonna akikolera ye nga ye talinayo muntu n'omu gwe yali avuddeyo n'ayamba ye yamba ye ngani nga ye so kakati fe abasobola okweyamba tuleke tuweyize mu mbeera yonna gye tusobola okukola ky'okweyiza gwe wamala okuyisaamu ekibiinakyo n'omala okufuuka pulezidenti ya music n'obivaako abayimbi beesonyiwe obaveeko kubanga ekyo ky'okola okola nsobi ekyo kirabe nga ffe twali tugenda mu NRM ne bagamba tukoze ensobi kati naawe ekyo kuba abantu okola nsobi kubanga oredde Bobiwine gw'oli musajja mugagga olina buli kimu olina biiki olina ba MP b'osolooza ssente buli mwezi bafuna miliyoni aga asatu ne kati bambi ka miliyoni abaana beyeetikka gw'otunuulidde ka miliyoni omutaddeko nnuguyo eri gye mwalina okitegeera kuva ddaagi wateekawo gw'ogiteddewo kati ka miliyoni teyagenda yekka yakola ekibiina gwe bwava mu bululu wasirika busirisi wagenda bweru na kugula mamotoka tolina kintu nakimu kye wakolera bayimbi okiraba ka miliyoni ye bw'avaayo n'agatta abayimbi nawulira nti bapromota bafuna billions and billions nga bazinawe bazijja nga bazijjireyo ku linnya ly'abayimbi kiba unfair ng'omukulembeza okutuula wansi n'osirika n'olaba nga bali mu kwono na ssente z'eggwanga nga tolaba kintu ekyo kye bakola kikyamu so kati nga ka miliyoni okuvaayo n'agenda n'abaana laba lirupazo wa people power musajja watu mwavu talina waali yalwadde taina na mujjanjaba mu ddwaliro so kati Bobiwine kyenyinza okumugamba eki munanga abaana ekibatwale eggulu nga olaba lirupazo kyaliwo nnyo naye oluza lwaki yagenze eggulu n'atagenda wa magere okitegeera kitegeeza ki nti wolo time bwetuuka tusobola okuwagira bino ebya politics ne ku kintu ky'okunoonya ssente abantu tulina famire nga ggwe bw'ogirina naffe twagala ozimba nga ggwe bw'ozimbi naffe twagala famire zaffe baganda baffe babeere bulungi nga baganda be bali obulungi kati tusobola te kuzannyina mikisa gyaffe gye tuba tufunye okitegeera tolowooza nti nno ensonga gyawa ye nti nno mu kifo ky'okugenda eggulu okulaba omuntu omu byandiyise mu protocol waliwo ministry ya genda etwala sawa zino ebyo byonna Bobiwine ensonga ye yandibadde ntuufu nnyo singa tetubadde mu covid era mbadde nja kunenya buli muyimbi akwate kubona agende wa eggulu era kino njagala singa si kiwo editinga kino kiwandisoseza nti Bobiwine tetukulina ako buzibu era ne statement yo gyokoze nungi nnyo singa tetubadde mu covid oba singa covid yabadde teyajja naye guli MP obadde MP mu covid-19 weyajjira wali okyali MP ng'ofuna miliyoni aga asatu buli ki buli mwezi abayimbi aba ate b'okulimira oba b'olina oba b'oteekako embeera bo baali tebafuna tebalina wadde n'omusaala tugenze ne kati gw'ofuse pulezidenti w'ekibiina oyina ne ba MP b'osolooza babayimbi balinga we bakola ki we bali bamaze emyaka ebiri tebakola so statement nkyamu nnyo era nnafu nnyo era ekuzza mabega nga gwe omukulembeze kubanga ekisooka bw'oba ofuuse mukulembeze togenda kukulembera ba people power gwe togenda aweereza ba people power bokka oyina okubeera omukulembeze awagira aweereza abakuwagira n'abatakuwagira kyekyo ky'olaba nti nno bo basali musale wadde lirupazo yali wa NUP teyalonda Museveni naye kimukakatako nti gwe baba maze okulonda kati sawa zino Museveni aba waabonna takyaliko nti we NRM alina okukola ebintu nga biweereza ggwanga ddamba so muganda wange abayimbi baleke ennaku abayimbi gye balimu ennaku abayimbi gye tulimu igwe togiriimu ebya music wabivaamu dda ate n'ekirala abaana bano eno b'oli mu kugamba kamiri baali nabo baana bato obale just kamiri abayamba buyambi kyogamba kamiri bw'ayagala okugenda olaba salimu kyamatamulaba naye ekimutwaza ne bana abaana mukamenti nze munnaye bw'onondaba nze nga nze kamiri yoni ojja kunsanyusa niraba abaana abato laba lirupazo bayanga mulo baakona bonna bonna laba abaana tubale kale ba firebase tuleme tugambe bali wewe nyini wa firebase kikyobakoleddewo.